Ebye mikwano biri mu eddalu mu nsangi zino sikirabanga yamala kisiŋŋaana buli saidi aniluyali akirabye mbasajja kwosa abakazi leero luno tugenderawo kuba bingi byakyuka guno omulembe n'abakaddiye bayaye nnyo sibyogeza buto mmanyi nkuze simanyi oba ompulira munange nga tompitaba oba onsikiya munange oba ompulirakyotukoze mwanange gwe mwanagwe banange owange banange kingishamwenamwenamwenamwena abatwagala abagala bukere tv abagala akasale k'omukwano abakafiirako simanyi oba mumpulira mbakuwulira nange simanyi oba bansikiya mwana mwe mana oba mutusikiya tubagalira wano bwetuti byonna mutusonyiwe byonna byetwakola eyo emabega baana mmwe mutusonyiwe mutuwulirize buwuliriza oh omwana zze oyo saha kale agira awo tetulina kyamukolera akati bannange tuli babiri olwaleero kojja nalonga atabuse nalonga agambye nti oyinza okugenda nabazze okukyala ayinza okusituka nabazze okukyala tula waka manye nti togenda kusituka nabazze kukyala abagenyi bayitidde mukibali abayitawo ku mande abo katono bakutwale kakale ate ne bano abazze ate nabo oyagala bakutwale oyo lyetumugjeeko netugwanga tuli babiri natweyanjula era muntegedde nzenze nze senga mwena magula tewaliwo omulala tewali maama ate kati bwona ojjawo oyo otekewo ani kujjako okutekawo nandujja nakati bannange musula ze wenna wenna otemagana kiki banne ndeka ntemagane nafunye wabujje mama lekalekalekalekalekale nempanula owai abawanula bulijjo nga muli bulungi owanuza experience ekyo kyengamba kasi towanuza experience toyita mu bingi mama wange buli kagambo koyogera keko nkugambye nze soogera na kagambo obuna bukola bukoza akishoni bwe mmala nempuunawo owuna buwunyi bwemala nempuunawo nega kimala ana banoonya ebigambo ayeseyo ku bugambo ayogereyoambwate senga kakati munange enyimba nkola ntya kyebakoze tokiwulidde owange nze newunya n'okwewunya olinakubuuza nti senga munjigirize ku nyimba enyimba zijja zokka enyimba zijja zokka ate n'abasajja ne bavaawo ne bagamba nti ate senga omuwe wange tayogerayo bigambo byonna tayogerayo kigambo kyonna ale n'amazina teri ebyo tebiriyo webale kakati gwe mbuuza gwe ngomayo ogikubya otya okubya otya embuutu webanga amaze okuba embuutu awaliwo ebigambo tewawuunye webale tekyakoze nkugambye oli nawulidde ngaembuutu enyikidde ate bwagenda okwogera agamba nti okumanya nakoze ebyafaayo namulemeseza ebigambo webale omukazi omukulu ebigambo byambuze kola ku kyafaayo olemye omuntu ebigambo awune buwunyi awune buwunyi era abantu bagamba nti gundi yambuziza ebigambo nasigadde kuwuna buwunyi kyekyo nze gundi munyenyeza mutwe nyenya omutwe omuleke nga agira
Owange, kakati notuma ebintu biwedde. Ebigambo bikuweddeko. Bikuweddeko. Naye omuntu bw'akulema okumalako ebigambo. Se bana bamalako ebigambo emirundi ng'ebiri, waliwo eyamalako ebigambo. Yamalako ebigambo. Emirundi ng'ebiri? Ebiri. Yamalako ebigambo bw'ati nabimalako nenjira bise. Ne bwe naleka mukwano gwange ne mugani ngenze eri. Nada yambuza nti wa kibadde kitya. Ebigambo bikuweddeko. Naye kakati gwe oli mukalu bwoti. Kakati kitegeeza nti mwembi teryawulira. Akube engoma temuli wadde kasoko. Omuzinyi tewali wadde kasoko. Omuzinyi engoma tewali jawulira. Jawulira tasobola. Tewali tasobola. Nakayimba kenyi tasobola kuyimba. Nakayimba kenyi kuli biti. Gwarale. Kakati piti go obukambuka boti kati muno yagala azinachi okubye ngoma chi baa yagala kumanya okubye ngoma chi bakisimba nzaba mbasobera akuba bakisimba tayagala muzine muogola banangi mutusasire atoru lingala rusaze ate azenga lisu mabendongo lege yabera suro lege yabera bubeza obukabuka macho. Macho. Ono wagundi. Okay. Kati aluo o yatwale mpola. O yatwale munagengojira mwana kwe. Eningojina mwana kwe. Nokerera mpola. Kati obogenzeri kugwafuga lyake da. Mwambuza. Bogena muka. Mogena muka old school wako. Ataba genze kwa baka. Muwambuza. Uwiso mwebasa. Aba genze kwa baka. Nekena kwa makati wano. Mpola ngo. Kwa gabo vawo. Kumwana bwe. Ateno olinya. Amacho gano sulo gakola. Atika kati. Amacho marunji. Nekati vano. Echibicha abwe. Ntika kati ajana vanga. Alieno kuwambuza. Aizo kusina gemba gaguka. Atena yagalu zinemugula. Kakati agemba gago. Agemba ga. Naga kule mesa kubanga. Gata andikideko ya loza. Ndikeko kuchi. Papa. Mokati yigundi. Nindako. Kakati ya wabai. Kati ate ye. Nechimuletera. Engomo kumuta mama angu. Checho. Orujila ni. Zene mikono jindumi. Dekoti. Wamu wawo. Kati olabi. Andi gonde tende. Bebeta kukama. Ndinate no kuko wengome no. Galito. Nelanda wajiba miyanga yape. Mbasasi Tebatebo ni wanyamu. Chobo ino kola bobango ori mwangu. Bobango ori mwangu. Ori jila kutu wa mazeda. Otandi keno mpala nebidala. Nebidala. Kwata kwata ko mpola. Orina yako lechi. Ate nengere laza bazi gira. Ndiye kwate kwate kechile suli dao. Mere. Gwali lugero cholo. Olo teba lugera kati. Olo lugero. Ateba lugera sameka. Teba lugera chengamba. Mere. Teba lugera mbirobino. Waga. Mbirobino abantu basu kurumia nyo. Bogero lugero aluleta mchilana. Niye itilita. Kakati. Bukwata kwatako. Ngochari. Naye tuina obuzibu bw'abantu bana batalinda. Ate kigwa mirundi jonna nti abaana ab'obulenzi n'abo buwala omukadde n'omuto. Kakati wakiri omukadde yaberenga mbutufu ye tasobola kukwata kukulwawo. Omusajja gwe ngamba. Nandi kakati awabanga musajja kuba abakazi bo ne wabanga akadiye. Ate alina mutawana. Ate na mazine. Okujako. Ngo chinuwaru chinisizo chiyo. Ngo chiwanise. Wainzo kubango. Uvude mutiu ni. Neto inzo. Tefu narega. Kakati. Hey. Didi du. Ngadecha kwa tindi. Didi. Kakati yao. Anti yao, onarego ono, atandikirize mpola ono. Kubanga, wali... Alega wakubako. Aha. Alego ono,
bwabanga mulezi mulungi nalege na najula kubanga bobango lega endongo tosobola kujira muniki mbachu nedda ero jampula mbula no suna no jira ton ton nonga ebula mu ton ton tinti ulga mzide kwa katu zidize zidize kanzidize mu kakati ya wojo olega mpola mpola na ye je wampu je tegera cheriko je tegera cheriko ne kakati gwe oyagala kulega omulundi gumu wayo zikutule zonna atulu malo kulega bwoti no kubako bwoti no jiulirange etuse bwe bale anda kamala bibaka sale ko mukwano ebigambo rusi engalo ya manyi yedine cha manyi chinje engalo yiyo engalo yiyo tuloza ndo jia kusuna ato kutulolu waya webali ugulila webali olu waya to jia dukutula kupe mpaya ziliko ziwe la ohinzo kwe sangenge zimu zilibidi ahugo laba ohinzo kwe ohinzo kwe na yanti walwe na yoku mtuwe kateye yoku mtuwe yoku mtuwe olugalo runo runo lino kumanya nkutentia nkutentia ngasuna nkutentia ngasuna nkutentia ngandega yobolega boti olegesa mpola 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 atenga bwo tunuya ku ndongo yo ataba mbaleta ne kutudzi ne bafikiria ko na banga fabi ngoma ulinga naji ajagire go burundi abira wa unotuzi notuzi eh ajira na mamilia huko kuzino waya zaregesa ati akati uno mpiwe ndonga jai na mazige ajali na mazige ajai notuzizi tuwetuzizi tuwa kama rumino kukoze soto kukoze sa kutuzizo to bobosu na bobosu na yadi tolaba anti nori owe ngoma abaye autuzi ya tutegeseda wetuli ati wetuli na yada ino kuchima ino kuchima kutuzo ututeka kumpi otuteka kumpimpi nojira nokwata muno jiroti katete kuna nyini ngoma ati kwatira chi sokole koli yako samba zigeka zenago apute lugenda zeno tuzitwe nedda oyo gwengabo yo kakati otuzo oyo gwengabira dalu buli rwosu nakuko no suna ko bwoti dira ate chigalo chosinyiza osisi Osisirize. Kakati bomala okusisiriza ngeri endonge gama bantu yuninga no. Bantu yuninga endongo yetegeka. Ndoza olwa lero ndabika. Ninayo ki? Ninayo sho. Ninayo. Yetegeka ndala. Omukamanga jita nkwateko ndabika ninayo sho. Olonga yetegeka. Yetegeka. Niyo kwa sababu vuderi, ozene ndongo. O mutawana guligumu. Katinga wiche yagwa, tuwa yugira kubana, oba kubachala, beba fumbikiriza mu ofisi, mu nyomero, mbulikantu kona kona. Kakati oyo wa ofisi, anati uninga die ndongo, nga yagala mbutufu, mukubo muziki mumale mugende. Ate, yo mkubiwe ndongo. Ayagala time. Bwebale. Ayagala katime katuna. Ya teno nanyini ndongo yinyini. Ye andi badai ya galanti. Kale, nzikiriza. Fenatu wabi ogera ano. Netuwaga mabana. Fenatu wabi itamda. Tuwabi itamda. Nzikiriza. Mfumbikiriza.
Ne yubo mfumbikiriza. Mpata imu. Kumanga, gwewonga ambi denti ne unzika wano kukawempi. Chite geza we sigawo. Exactly. Kakati mpata imu yange. Mpata imu. Kwate ndongo yo. Aha. Na we jitunule ngabe na jihunda. Era na wongambe. Obado ya gale ndongo eno. Tujikwate tutia. Ndongo yeno. Otera. Tujikube nga tujimilisa wano. Gwebali. Obado tujikube. Owe mara kuwaka. Mkugane ti. Yange no njikubama imirira. Kati omugane ti njikubama imirira. Jichuse voti. Jichuse. Kakati atompe nobude. Saga la mkutie. Omtawana omuntu gwotya muzibu. Checho. Era. Mbutufu nzo omuntu wemba mutia. Na yewe nzijira mu office nga tomanyi. Aduwa. Wezi ya nzizemu ofisi yo to zemu yange yo mkazi. Nzizemu yiyo. Oboma nyinti haono mkazi watuka wano. Obomu walono watuka wano. Nzijia kusune ndongeno. Kati obo chimanyi. Chiwe mu time. Ogamenti oke. Okay. Njia kusoka. Munyumikirize. Musekekisekirize. Gwewe kubile mwe mwe. Ntumie yo na akokulia. Kumanga nyizo, leda, ulia yo, nyizo kumanga mbutufu naze muofisi yo, ngenjale numa. Ichecho. Kakati ngenjale numa, nabuliduwa demere. Ye. Mbutufu manyiti wenzija wano, mzize kusabiriza, buompa yo, umtuwaru, ngende nkolechi, ngule muchendia. Kakati, bwekusawe yo, oyagala osune ndongo. Ato osuna, nze mbutufu sirimu na lukende. Ate. Abantu bano abasajja olusi musiruwala musonyi musiruwala bwe mba ngenda okusuna endongo yanga manyinti olwalire iyo sho ngenda kusuna ndongo nze ntegeka bogenda okujja nga kasoda kali wali nabadde ne soda wano nako okulya kenyini neta nako Nako kulia kinyini kalete. Kabade ka breakfast. Nende totumia. Wategede ukenda kusuna ndongo. Naka, atikenga Gwe katumia before. Nga sinaja. Kakati gwe kateka awo. Kati ngendo kuwa kodi kubanga. Siso wala kujia nga tewampise. Yes. Yensonge nkulu. Oba nindiride. Nage nengante ha kangende. Aba muno gombutu dala ya waku ise. Naga gundi. Janguko wano. Nga okay kangende. Nokuba kakafana nyingo otambula ayinzo kumpa yo lwe 10 aha ayinzo kumpa yo lwe 10 kakati bwampa oba detege antegese kumpa tolo woza na chigabo sexy bwa banga mutufu munene nene noga bwampa yo ne 10 kakati awo nja kugulira ke mere ya wakayo abana kakati bwe mmala nguleko sukari awo na bibiroza bimpita kati ntuka abata chimanyi bibi Kati twita mukwe kati ngambe itako wano webale kati nze ntule rudda na wolieri umeza yo nze ntude kati gwe utani ko kunyumye mbozi wasokale we fula bize ne fula bize bwa marano yimukamu kati awone ntani ko mutimo kunkubane nga ha pakati ayimukala kawa obanna dawa ndoza kansubire ntale kendeeri no chivako kati wengine kula ba haritu rubozi bozi ato ruka kamu umuntu wana bulijia bila mukambu ateka kati ni rubozi ndaludawa kati katete ya konga kapunyumi botambula atena kuzino nonyirira nuka yi bulijotandaba nganda bidde banga luli ya ngama ndinzi wose ateka kati ya kati bitandiko kuyitamu Ogendo kulaba nga kutuseko. Na atandika. Kakati chichi. Nyimuka. Nyimuka. Waluwe chigani. Nyimuka. Munga hii kundi. Akumaze mobu kazi buona. Akumaze mobu wala buona bu zena buo. Akumaze mobu tete ibo tebuchi anyuma. Kutandi soklo oze bila uzo vingi. Nyi ntambuza bigere. Okuvali ku stage. Kakati oba ntambuza bigere. Si unya unya bulungi. Mazima. Ulide. Kwaanga uofisi tola ba wawo inza kuna abila. Ye. Yeah. Nobude. Tabulina wagama tu. Oba we ungule koda wali. Uofisi muina kufuruma. Muofisi. Ogende wali mufuna abachala. Ugundi. Kati bathroom ziri eri kati gweno tandiko kubirowoza baba kati agenda ku oluchi bakazi batu bawa oluchi ko oluya madde chiwale chechibi
kwa gamba abami echikula chiri wolo mtu akugwira nti etuchivude magana eka kacha tubabulira engejo solo kola chi josolo chitege ochitegeza tuchali kasale ka mkwano tova wo kasale tunyakutuzi Ebya mikwano biri mweddalu musanji zino sikirabanga ya malachi singana buli saidi anili ali akirabe mbasajja kosawa kazi lero luno tugendera okuba bingi byachuka guno omulembe n'abakaddiye baya